Mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Faith bwa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Chemba saba ngende maso no jega tako chigenda kuba kirungi nyo ne kirala liking a video nakolwa lero zenamwe abalina obulwadde lubaito bwa sukali nga sukali akusumbuwa nga kumazeeko emirembe chakati mbawe ku ddagala mutera nnyo okumbuuza nti gwe wa sukali oyinza kunywa ku ddagala ki isobola okuyambako nyakati mbawe ku ddagala mwabalina ekizibu kya sukali nga sukali abasumbuwa n'okubeera ng'okuuma omubiri gwe okubeera nga tegunafuwa n'olwekyo njagadde mbayo ku ddagala lino njagadde mbabulire ku ddagala lino ligenda kuba libayamba bulungi nnyo okusookera ddala kasooke nkubuulire gwe wa sukaali biki by'oteekeddwa okubeera ng'otunuulira bw'obeera oli mulwadde wa sukaali nga wagenda mu ddwaliro ne bakugamba nti sukaali omulina sukaali akusumbuwa ne bakuteeka ku ddagala tugeze ne bakuteeka ku mpeke n'obeera nga buli ku makyokeera n'omira empeke empeke ezo olina ofuba okulaba ng'ozimira era beera munyiikivu tozivaako wadde ngenda kuwa ku ddagala lino linjagala obeere ng'onywako buli lunaku n'empeke tolina kuzivaako sigala ku mpekezo ze bakuwa z'omira buli lunaku mujja kujjukiramu abalwadde ba sukaali nti buli ku makya oteekeddwa okkeera ne bakufumbira ku kyenkya n'olya ekyenkya tugambe kale ne bakuyiramu eminwe kubajjukira eminwe egyo baba bakuyiriddemu eminwe gibeere gya bboyiro tebagisiika jasi basayiremu katungulu nakanyaanya obateekemu ne kalwoiko obeere ng'olya ku minwe egyo onyweleko ne kyayi kyayi oyo tateekeddwa kubeera mu sukaali sukaali olina omwewalira ddala oba ekintu kyonna ekiwoomerera olina okyesonyiwa naddala nga bagambye olina sukaali ne bakuteeka ne ku mpeke kati bw'omala okulya ekyenkya nsuubira aba mwennyini mukadde ako ate era mwomirire eddagala lyo mwomirire empeke mukadde ako akookumakya kati bw'obeera omaze okumira eddagala bulungi nnyo nga n'ekyenkya okiridde bulungi ekyamazima lina eddagala lya abo togenda kumalako nalyo ng'ogula ligule olina okuyiga olina okumanya nti owa sukaali nina kunywa ku ddagala ki olikwate olimanye baligula wa ndinoga wa ensobola oddisimba nkole ntya kijja kuba kikuyamba kuba tosobola kugula eddagala lya abo n'omalako nalyo ekyo nkikubuulira olina kumanya ddagala eryo ly'osobola okwenogera oba ly'osobola okwegulira mu butale n'obeera ng'ofumbako kati n'olwekyo ky'oba olaba nti njagadde mbabuulire ku ddagala lino mulitegeere ekintu ekirala emmere egyo babeera bakufumbidde oba kyamisana oba kyankya oba kyaggulo bafuba okulaba nga bakuteerako obutula bwe bayita katunkuma katunkuma oyo mulungi nnyo oba kubeereko greens naye nga greens ezo zibeere nga zirimu akakaawa zijja kuba zikuyamba bulungi nnyo kwegamba buli mmere gy'olya greens zibeereko nga tempitirivu wamu ne katunkuma obutula oba obutono bubeereko nnyo nnyo bujja kuba bukuyamba gwa mulwadde wa sukaali enva endiirwa beera ng'ozitunuulira nnyo zijja kuba zikuyamba kuba obulwadde bw'olina ekintu ekirala kye njagala otunuulire oteekeddwa okubeera nga onywa nnyo amazzi ekyo kikulu nnyo bw'obeera nga sukaali akusumbuwa oteekeddwa okubeera ng'onywa nnyo amazzi olunaku osobola okubeera ng'onywa liita ssatu oba bbiri kitundu ekyo kitunuulire nnyo gwe alina obuzibu bwa sukaali beera ng'onywa nnyo amazzi nnyo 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 kati njagala tutunuulire eddagala ly'ogenda okubeera ng'onywako nkusaba ofune eddagala lye bayita nakasero funa eddagala lye bayita nakasero bwebwo obusigo bw'omala okufuna nakasero nkusaba ofune n'ako kwe bayita akamuli akamuli ka ssekajja funa akamuli ako kati bw'omala okufuna eddagala eryo nkusaba osooka ofumba amazzi teekako amazzi nze nga fumbidde mu binike ya masannyalaze fumba amazzi gatukote bulungi gajje nga bw'olaba galekeeko gabeere nga gatokota kati amazzi bwe gamala okujja nga bw'olabe gago gayidde nkusaba ogayiwe mu kakopo funa akakopo akanakasaanikira ku fulasika funa akakopo akasaanikira ku fulasika akasembayo waggulu kati funa akajiiko akatono oyoola eddagala eryo lye bayita nakasero teekamu akajiiko kamu mu kakopo ako ofune n'obukoola bubiri obw'eddagala eryo lye bayita akamuli ka ssekajja oba mmwe lye muyita akamuli tulina kukozesa akamuli ka white nga bw'olaba funako obukoola bubiri bwokka bumala nabwo busuule mu kakopo omwo mw'otadde liri eddagala lye bayita nakasero kati bw'omala yiwamu amazzi agookya nga gatokose bulungi nga bw'olabye yiwamu amazzi agookya ago gayiweemu bw'omala okuyiwamu nkusaba obikkeko. Nali bikkeko olirekaa oliwole lyokka
bulimala okuwola njagala obeere ng'onywako ng'omulwadde wa sukaali, beera ng'onywa ku ddagala eryo. Bw'okeera ku makya n'omira eddagala lyo lyomize, oyitewo essaawa nga 4 oba ssaawa 3 onywe ne ku eryo, lijja kuba likuyamba bulungi nnyo. Njagadde mbeere nga ndibalaga mulinoonye mulikole bwe mutyo, ligenda kuba libayamba bulungi nnyo ku nsonga eyo ey'okubeera nga sukaali tabanafuya, nga sukaali tabamalaamu maanyi, nga sukaali tabakuba wansi. Bwe kityo bwe kiri, mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Chaiti Chaiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video, mbeere bulungi, mweraba.